Wewaawo, nnyabo ow'enkima, muzzukulu wa Mugema Nantongo, oli mukazi Munyolo, ate si buno obunyolo bwa Bunyolo Kitala, oli mukazi Munyarwanda, oli muchwezi, jajjawo yajja buzzi, jajjawo tayambala mbugo, jajjawo ayambala musanana, jajjawo ayambala kikooyi. Omusana n'ogulimu ekikooyi n'ekikooyi ekyereere. Gwe oli mukazi Munyarwanda. Era muli bakyo. Okolagana na Ntungo, okolagana na Bulo, okolagana na Muwemba, okolagana na Mpande. Ennyumba yammwe enkulu giri kiti. Era lubaale wammwe omufuka amirira kujirikiti okufuna obuyinza bwe. Lubaale wammwe ayogerera mu luyenje lwe rukoni, era ayogerera mu kikaali, ekikaali lwe luyenze olwetoolodde embuga yammwe makkatikkati nga mulimu ejjirikiti. Ekyoto ky'ekikulu busa. Gwe ow'enkima muzzukulu wa Mugema ng'oli mukazi Munnalwanda, olagulira ku ngoye enjeru. Gwe ow'enkima ennyumba yammwe emaalibwamu busa. Ennyumba yammwe ezimbibwa nga essubi lyayo liva wansi ku ttaka paka waggulu. Ennyumba yammwe mu nsereka yaayo yeetobekebwamu ebitoogo, yeetobekebwamu ebyayi. Ennyumba yammwe ebaamu ekisenge. Ennyumba ya jjajjaawo eyina okubeeramu ekitanda kya kkomerera era kw'olisulanga. Ekitanda kya kkomerera nga kibagiddwa na muli. Jjajjaawo wa byanzi. Jjajjaawo wa byanzi. Ebyanzi. Ebyanzi bya jjajjaawo mukazi munuzi. Jjajjaawo anuga. Olitambuza lubaalo oyo akaseera kaliwera nga tatereera olw'ensonga jjajjaawo anuga wa lugezigezi mwepansi. Olisomba ebyanzi mbulamu bwo ng'obireeta nga bwabigaana. Jjajjaawo anywera mu kyanzi. Jjajjaawo yabanga n'omuzigo nga gubeera mu ndeku ey'empaawo. Ennyumba yammwe eritimbibwamu engoye enjeru. Okitegedde? Gwe muzzukulu wa Mugema Kabaka akubanja, muzzukulu wa Mugema Bamuya nakubanja, muzzukulu wa Mugema omuzimu gukubanja. Gwe muzzukulu wa Mugema Ntongo, oyina obuvunaanyizibwa, oyina ssenga ogwaddira mu bigere. Mu katundutundu akali waggulu wali ogambye nti wali lubuga, oyaba musika ddala. Gwe olina obuvunaanyizibwa bw'obanjibwa okuzimba ekijja kya ssengaawo oyo ebiseera ebiriba bituuse. Olina obuvunaanyizibwa bw'obanjibwa bw'aliba n'abaana obakyalire obalabeko. Gwe olina omusambo ogukubanja omukyala, omusambo nga gutudde mu bwannabitaka mu bwannabunnya, era omusambo ogwo nga gwatula mu Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu mu kiseera kino tannaba kutuuka kugolokoka. Oyina eddoboozi ly'ogambye waggulu wali nti bw'owuliriza oba n'osaba essaala za lubaale bakugamba osaba biki. Ow'ekika bw'abanga akusabira bamubuuza lwaki omusabira. Gwe ow'enkima ng'oli mukazi Munyarwanda, oli kaana kambaata, weegendereze. Si buli budde nti ogenda kutambula okunoonya lubaale. Essaawa zino tosooka kunoonya lubaali. Essaawa zino beerawo bubeezi. Lubaali wo olunaku n'essaawa ajja kubuulira. Ekiseera kino lubaali ne bwakuwa obubaka mu budde buno, mu budde buno lubaali wo akyali munyiivu. Lubaali wo munyiivu ku lw'abali abaakusooka era tayagala kumanya. Teri era teriba muntu alikubako na buyinza kabeere wa kika.
Oli mwana mwebuulirizi, oli kaana kambaata, oli etakulira wekka ate obusobozi oli bufuna. Olunaku lw'onootambuza lubaala ajja kubeerawo mu mikono gy'okukwatirako n'okuwambaatira. Lubaale w'omunyiivu naye tagenda kutta kati. Lubaale w'omunyiivu naye oli mu ngalo ze. Lubaale w'omunyiivu era ajja kulandiza. Lubaalewo si bintu, tayagala bintu. Olunaku lwali situka kadaali akweyolekera mu bubaka n'olota nga bakuwasa nga bakukwana nga bakusaba. Akaseera kagenda kutuuka nga Lubaalewo ayagala nsonga ze naye kati tekannatuuka. Lubaalewo wambiri bw'ali basitudde enkundi otambulanga lulembwe paka mu mbiri. Olubiri lwonna oluli kubeera okumpi nga lutudde mu maanyi g'Obwakabaka. Ensonga zo za bannaalongo, bannaalongo bakubanja, basaalongo bakubanja, abaana balongo bakubanja. Olina omukyala akubanja abaana be ng'obalina mu ndaayo mu lubuto lwo obulongo bw'emisambu obw'olubereberye. Abalongo abo olimala bazaala. Abalongo abo ba Kabaka olimala kubamala. Olimala kutuukiriza bufumbo bwa Lubaale ebbanga eritali ttono. Olimala emyezi 8 n'omukaaga n'omwaka mu bifo by'embiri nga toli wammwe. Mwana gwe tojja kufuna ssente. Tojja kufuna ssente singa oliba weewuubizza. Essaawa zino ogenda kukola okole okole kubanga Lubaale obudde bwe bubulamu. Obudde bwa Lubaale bubulamu. Essaawa zino ne bw'ogenda mu chaachi osobola okufukamira n'ofuna ky'oyagala. Lubaale si bigambo. Ekyokuba nti tulina okumanya obuwangwa n'ennono buli kasaka n'engoyamu. Si buli muntu waabuukidde nti w'olina okubuukira. Okitegedde? Lubaale aba n'ebiseera n'essaawa n'omwezi. Lubaale nga tannatuusa tomukola ne bw'oba oyagala nnyo naye yeetagana kweyolekera. Essaawa zino ne bw'okeera n'ogenda mu chaachi ofuna ky'oyagala. Essaawa eno ne bw'osiiba ebisiibo ng'obisiibira ddiini ofuna ky'oyagala. Essaawa eno osobola okusaba essaala ya Lubaale n'ekulwaza kubanga jajjawo akyateekateeka. Jajjawo akulina mu ngalo bye tukugamba bw'obivaako ng'ogenda kuwangatto. Guno mweso bw'obivaako ng'ogenda kuwangatto. Wuliriza era osome era oyige. Ekiseera kijja, akaseera kajja. Bw'oba ku mulimu ng'okola sooka okole. Bw'oba ku mulimu ng'okola sooka ogumiikirize. Okitegedde? Ebigambo bye nkugamba bw'onoobisazaamu ne bw'onookwata emigugu n'ojja era tolina ky'ojja kukola kigende mu maaso. Olunaku ojja kulumanya. Essaawa zino tebaagala kutawaana kugamba. Lubaale w'omunyiivu asitukira mu bunyiivu gwe bw'aba akulaga. Okitegedde? Naye ate obunyiivu akulaga bw'abali. Essaawa zinakuwambatidde mu ngalo ze oba mu ngalo ze. Azza kukuza mpola mpola okutuuka w'otuuse era oli mwana wa misambwa. Emisambwa gigenda kukubuulira olunaku n'essaawa n'omwezi. Beera mugezi, fukamira ogambe nti Katonda wange kino kinsobedde ojja kwanukulwa. Fukamira ogambe Katonda wange oba bajjajjange kino kinsobedde ojja kwanukulwa. Lindako guno mweso. Nkwetegereza ne nkwebulungulula ne nkwetoloola ne nkutegeera nnyo. Bw'ova ku bino ng'ogenda kuwangatto. Okitegedde? Lubaale bw'onoomukako muyita ogenda mufunamu obuzibu. Agenda kulwaza. Tokaka kuloota. Tokaka kusaba ssaala ya Lubaale ya nnaku. Essaala ya Lubaale eraga nti twasobya. Nkaaba, mbonaabona, nsaba bugagga, nsaba kufuna, sooka ogireke. Jajjawo tayagala musaba. Buli ky'otuukako ne buli ky'ofuna ne buli ky'okola jajjawo y'abitegeka
mu budde buno ne bwe kiba kitono kumire ekyo ekyo kyofuna soko kitwale nti kikumala lubaale akubanja era lubaale walibeera n'essabo mu maaso ekiseera kibulamu bobo oli mukola ng'oli Bulaaya soko gene maaso n'okkola n'ekyo olina okkola tova mu kunoonya okumanya n'okutegeera nonyo kumanya n'okutegeera weyongera okumanya n'okutegeera weyongera okuwuliriza ennyo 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 ekiseera ekyo kigenda okutuuka ng'oliko ky'omanyi tokyawa okumanya tokyawa okubuulirirwa omulimu gwo tonatuuka gusazaamu kola buli bulumi bw'ofuna fukamira ogambe bakama bange saba kuba okusasira n'okusonyiwa kimala tosaba sente, tosaba mirimo, tosaba bugagga, tosaba mirembe. Oli mu ngalo mulimu nnyini eza lubaali. Teri abeekika baanyiigirwa. Okitegedde abeekika baanyiigirwa. Teri waakika ayinza fukamira ku lulwo. Ekigambo kyo kirimala, eddusu lyo lirimala, ate bajja kunoonya. Onawe oliba otudde ogenda kubeera omuntu anoonyezebwa. Okitegedde. Oyina okusamira naye si kati jjajjaawo okusamira kwo akyakutaddeko envumbo okitegedde akyakutaddeko envumbo niye yongera okuba n'omutima gwo nga gukkiriza nti ndiko lubaali bw'otakkiriza ekyo jjajjaawo musajja mukambwe nnyo lubaali w'omusajja mukambwe nnyo ayinza n'okkuttira ku mawanga omutima gw'obanga omanyi nti bajjajjange weemuli buli lw'ogenda okweba kagamba bajjajjange weemuli buli lw'obaako ky'osobeddwa gamba bajjajjange weemuli okitegedde weemuli ekiseera bwe kinaatuuka nsaba mukimbuulire ebyo byokka byokka by'ebigambo by'oboyogera byokka si olunaku lw'oligezaako ne weewussa ne weewubya n'ogezaako okwerabira nti bajjajjabo weebali jjajjaawo okutemako omutwe olunaku teruliziba jjajjaawo okubuza olunaku teruliziba kwata ebigambo bye nkugambye olimanga ekijja kya ssengaawo bw'obanga n'akasente okizimbanga bw'abanga n'abaana bye yalika obakolerangayo ekijjulo oba obagulirangayo ku birungi gamba ng'engoye okitegedde essaawa zino tewali nsonga lwaki bakuloosa tewali nsonga lwaki bakugamba kye balina okugamba naye ng'ensonga zo ziri mu bubage ojja kutambuza ensonga za lubaali lubaali w'omunyarwanda lubaali w'omunuzi si buli wamu nti lubaali waliterererawo kyokka lubaali oyo talitereera na bintu era tebaagala bintu era toddamu bazunza era toddamu beeragulizaako lubaale waliterera mulundi gumu mu lubiri lwonna lw'oliba ofunye oluli kubeera okumpi mwoligenda n'otula n'omala ensonga zo ziri mu bwakabaka munda si bintu maaso olifuna obusobozi oliba n'ennyumba ennyumba eyo ng'emaalibwamu busa oliba n'olugali oliba n'ekyanzi oliba n'entebe ey'okugulu okumu otuddeko omusambo ogwatulira mu bwannamasole era oli mukyala mukulu nnyo mu lubaale wammwe oli kaana kambaata oli erandiza wekka tolowooleza nga mbe ekika baanyiigirwa teriba waakika alikola ku lulwo teriba waakika alikuwa senene zikola kola ng'otereka kola ng'oli mugezi tokkiriza ng'omuntu akuyita mami wadde muzeeyi beera n'ekyama kyo nga bwe nkikugambye kikwate bukusu weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.